Engero zituyigiriza ebintu bingi naddala eri gwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula. Lugero lwa leero lugamba, akumma ebijanjalo akuwonya mbubbu. Omuntu bwakusaba ekintu ekiyinza okumuviirako omutawaana n'otokimuwa, oyinza okukigeza ku muntu ammye munne ebijanjalo. Naye ebyo oluusi abyogeza nsaalwa. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo awangaale ayi Ssaabasajja Kabaka.